Okay, munange ekuwa munakutecha. Omukyala manyikidwa nga Grace Kani akyagenda maaso n'okunyiga ebiwundu. Omwana oyo bakyekya mutukako nange simanyi. Wiiki eri ewedde Grace Kani yalina ebizibu bye. Ebizibu bya Grace Kani oyinza okwebuuza byavaawa. Ebizibu bya Grace Kani ebya wiiki ewedde byatandikira emboozi yasooka nga mwami Kitonsa amukubye omupiira guliva omwange we yasobola okuba nga yeefunira omukyala n'amuwasa. Ensi neekolokota Grace Kani nnyonnyonnyo nga bw'okiwulira. Ne bamukolokota kino, ne bamukolokota kiri, ne bamunyonyola kino, ne bamunyonyola kiri. We ntegedde olwo alina kulwalira, waliwo omukyala bamuyita omukulu designer, bamuyita KZM. Designer ono avuddeyo agamba banja Grace Kani emitwalo 50,000 egya Uganda. Emitwalo 50,000 gy'abanja Grace Kani agamba nti yamuwa engoye jini nnya. Yamuwa jini zinnya nga jini zino zaamuwadde omulimu gwazo gwali gwa kushootingisa video emanyikiddwa nga silence oba silent gye yayimba ne mwana mulenzi Henry Mwanje video eyo. Mugijjukira bulungi nnyo gye baayimba silent. Kati omukulu navuddeyo agamba nti munnange okuva olwo teba Grace Kani yagaana okumusasula akasente ke. Yagaana okumusasula akasente ke ate nga jini zino omukulu zayogerwako Grace Kani tubadde nga tumulaba jazambala mu bifo eby'enjawulo. Jini yazijawo ku bbanja agenda ashooting video embeera nemutabukako. Grace Kani yali bulungi mu biseera bya Kitonsa we yamutekerangamu akasente. Nze nateranga nnyo okutambula nabo manyi Kitonsa mukwano gwange nali nkolako nabo. Naye munnange ng'ebintu byebyo nga sente bwe ziri papa ng'amuteekamu akasente anko kojja. Munnange okuva kojja lwe yata Grace Kani ebintu byamutabukako. Okitegedde kati omukulu agambye ayagala Grace Kani amuwe 5,000 oba sekyo agenda kwongera omulabisa. Grace Kani si yasoose okugwa mu sheets z'aba design okubanja engoye. Baze babanja abayimbi bangi mwawulirako wano. Ebekulu yalina bwe yafafaganako nabaawo. Abayimbi bangi bajja bafafagana ne bana baki ba designers. Oba banya engoye n'omuvuka yavaayoko nga banja ba fresh kid sente z'engoye. So ekintu ky'abagundi bano okubanja abayimbi it's not new at all. Babadde nga banja babanja okumala ekiseera era ng'ebyo bihappeninze munyonyonyo mu industry eno tubimanyi. So Grace Kani weekwate kwate onoonya akasente brand oleme gisula mu ttaka ate omukulu osobole okubanga munnange omuwa akasente ke ebintu bisobole okubanga biteerera waleme kubaawo ekikyankalanamu yadde okwonooneka. Okitegedde byebyo nebiriwo. Nze wasomanu mwebule nnyo kwanga mutugoberera tusinziira nenye ku Ugandan lifestyle.